kulira kumkuto kwa Uganda lifestyle. Sega amuri shirige manya gange, ayita kunambe lia wansi, akuja njabi wabara deba ulcers, pressure, sukari, amanyo agali webibuka na haba seja na kusaidi isengite vita ambula kulu unje. Amundange, ensi ngabu etambula, ebintu bitabuse. Tuli, musizoni, abantu webali nti, wabanga ina abana basatu bana, abatuwa kudieni e, wakaka sobabu nababe. Mbozo eno, echase nyo, edaba ntubanji nyo, abafudewe na mauli dagao nikiriza, egwanga, olina abayonga abana kumi, ainako basatu, kubana batano, ainako omu, abamu, kubano musambu baina, ngataina ako ya denomo uwe, chukanga ya badabala bidida. Kati waluwe ne ajo omulala, onono, abana bonna mukaga babe, na ya ate ya vega na agamba sibangi. Hajo no, ye Ahmed Mwewe. Ahmed Mwewe, musubuzi au mkatale akasend bali kudembe. Akatale kwa wino, ya kulire milimuje. Yagena maso no kube ranga, awasa mchalawe ajat nakasujja. Eranga bano mufubade bakamala mwe miaka 3-5. Mu myaka egya 3-5 amubazalidde abaana mukaaga era nga asembayo obuto wa myaka 20. Haji bwacha buki olunaku anatabuka anagobona mukyala mu makaaga abwe awo asaidizawe na bweru era wetogerera omukazi okumujjako eggulire ayasangiddwawo mu maka agenansa na. Munnange ajo ono okwegaana abaana baneeno kiddiridde okubanga alumiriza mukyala we Ajat Nakasujja obwenzi. Agamba nti omukazi mwenzi, mukazi alina abasajja abalala. Songa n'omukazi agamba nti bawe okufuna omukyala omulala kye kyamuviirako okwekyanga n'okwefuula. Yafuna mukyala muto, langi nezichuka, neisa nechuka, ukakana nganange angobaganya. Mumbera weti, ensonga zatu kila dara ane mukoti, saidi zao enabweru. Elawa neno, umlamzi, yagena maso nukube iranga, asaba nena abafumbo, okugenda, okebeza, omusayi. Bagenda mu laboratory ya government esangibwawo ewandegeya ne bekebeza omusaayi era endagabutonde yagenda okuvaayo ng'abaana bonna mukaaga ba Haji Ahmed Mwewe. Newankubadde results yali azitegedde ye yabiwakanya n'agamba abaana abo si bange ebyo bye muliko byammwe nzisijja bikkiriza. Wano mukyala Ajat Nakasujja yamugamba nzi sigaana. Bobango okyegaana ti abaana si babo, njagala gwe kenyini kenyini, olonde eddwaliro lyonna gye tuba tugenda tukebeza abaana baneeno ndaga butonde. Munnange awe batyo abaana baneeno basobola okubeera nga abakwatibwa oluvannyuma lw'okugenda mu maka agali agamaama waabwe enabweru wano. Kitaabwe n'abagulako omusango nti basalimbira mu makaage ate ne bamukuba n'emiggo. Abaana bano basimbibwa mu mbuga z'amateeka era ne basindikibwa mu kkomera. Mu kkomera gye basindikibwa bakulungulayo emyezi wajinda ba ena era oluvannyuma ne bateebwa. Kati mu kuteebwa andooza bakitegeera nti taata waabwe nonno yabazaalukuka ebya ddala. Yabegaana ebya ddala. Wano basobola okubeera nga bagenda ku kimu ku bibanja byabwe saidi z'eyo mu kyalo okuzimbirako maama waabwe ennyumba. Kati bino we byagwa mu matuga Ahmed Mwewe nti abaana be bagenze ku kibanja kye ne bazimbirako maama waabwe ennyumba, yagendayo n'atandika okugikona kona era yona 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 negwa ku ttaka. Bano nabo baddukira ku poliisi eyagenda maso n'okubeera ng'ekwata omwami ono oba kitaabwe era ne bamuggalira.
Kati mukumugalira abali nga abongera omutanula. Bamutanula era waneno n'akabatema nti temuli nyanga ku maziika gange. Tebabaziikanga ku kijja kyaffe. Mwa bamanyi ne maama wammwe mukwate gammwe sibamanyi temumanyi era sirabanga n'omwana n'omwana neesibako nti nze kitaawe. Munsibisa mutya mummanyira mutya kati mu mbeera bwetyo yo kooti yasobola okubeera ng'esalawo nti obanga omukyala wamugaana amaka gaawe nabweru alistiko mulekere gali agennansana. Naye omukyala ajat nakasujja agamba newakubadde bamulekera amaka agennansana abeera mu kutya alowooza nti saawa yonna omwami we ayinza omusindikira abantu ne bamukolako obulumbaganyi. Munnange mu mbeera bwetyo ye Haji agamba nti talina waasalwamu yadde. Agamba ayina abaana abalala 20. Kati bano abaana omukaaga talina waasalwamu wadde naaka n'akamu. Nina abaana abasobola okunziika, nina abaana abalinsikira era yabagamba kati nti ne muddaame tebaliimu. Yabagamba ne mukiraamu kye nakola temuliimu era temulina kanuna kamu ke mugenda kugabana. Kale ebyo bye biriwo bo basuubizi banne bagenda masono okubeera nga bamuwoyawoya bamukakkanya asobole okukkiriza nti abaana babe ebyaliwo byaliwo naye akyeremye. Bye bifa mu bafumbo mu baagalana mu maka g'oyitako n'oga bannange bano baamalayo munnange naye ebizibu bibeerayo ebifaananako nga ebyo. Nze Segawa Mulishidi.